mwena abatula ba mwebale kubanga mwekumide kuguno mutimbagano da final channel atana ku subscribing liking commenting sharing bwendi waki mbona bona akwe wodi mu 7 ngala imu sikona awe waki mbona bona Here's the final channel. Zanella looks at SPV Graphics. Omukuru Muzei Mukavya. Negi Mahi Chali. Yomusajja akubye kadongo kamu emyaka tachuka. Kuba mu myaka gy'aba kafero. Ye afana na wati. Okujako obulwadde bumulumye. Na ulida katambinga Muzei Mukavya akaba. Mbo musujja gumutira mu nju. Nainga mbuli za daladale chintu chino chembuli za daladaladala Muzei Museveni. Nzo kubona abone banga nino lyonna. Bwendi, wachimbona abone. Chino, echa mukabyo kaba, oinzo chila bange chokusaga na echintu chikulu, umusajyo na akubye ndongo, emyaka minji. Na ye, ono omutege iranti abaka dongo kamu, tebabe ila embrace tibulunji nyowa no mu Uganda, okujako kafero ne sebata. Awasi gade obusente mu music wabade tebabufuna bulungi. Kanate tebereze embeera ya senyigono mukambe nga teri ayimba. Teri kabala wadde kayinza kuba ndingidi oyimbe. Mukabya agamba yali kadogo wa President Museveni naye tewali kyamufunyemu. Akubidde President Museveni campaign emyaka mingi nga muyimbire nyimba naye tewali kyamufunyemu. Netugamba bulijjo Mukabya wali wa President Museveni. Fetu wade tumanyi bebe kulu ne kusasira babiri bokabe bayimbira President Museveni. Nesebo Mukabya agambye bulijjo ayimba. Ne mutubonga nawe tetwamulabamu. Ndoza mulaba ebikono bye bakubye Mukabya. Tubonga nawe teyalimu. Tumanyi musajja mukulu yekubira kadongo kamuwe. Ah, naye alina obubaka eri President Museveni kambo bawe bubwo. Akwe wali Museveni. Ngala imu sikona awe. Nembona kalika mbone ebone. Kwa imbe denyimba okuba nga tutandika olutalo. Tombanga kusemi. Nekakati. Ndimbulu wanto. Sipola kwenyamba. Nga nyimba za kampaini nzi kuyimbira. Museveni. Muzei Museveni. Wakito mayandi nange jiendi. Wakibuli omwane meso kutu ukaku. Fira mnyumba. Mukabya mnyivu nyo. Ngaji enkomeza. Rwachi. Agamba kaze kusasira. Bebe kuru full figure. Bakoze sabo. Nibatuke wa President Museveni. Na yeye tebasobola mutu walanga yabayigirizo kuyimba. Rwachi mutu leka ngaba naku. Rwachi mutu leka ngaba naku. Febe mutandikidoko kulaba enyimba. Bafulu finger tubadde wano mu bwavu nabo nga tubona bona fenna ngera muri mikwano jangi kati kusawe no tumusobola ya dokugamba nti tukatunonye ku bayimbi baffe bano lwaki mutuleka ngaba naku lwaki mutuleka ngaba naku febe mutandikide ko kulaba enyimba febe mutandikide ko kumanya nti wali ya kuyimba na ilo lwaki mutuleka nga tuli banaku ye yabayigiriza music yekwe barabide na ye bamulese afire mu nyumba ngembwa Obange chiku. Batu limba bulimbi bulisawa buli mtu najja na kulimba. Buli mtu najja na kulimba. Nze nkutwala wa Museveni. Enyimba zena akayimba zona. Kati bama aye chiku. Ani ataruba. Tebwala bakubalire nga bafuira abantu ebiku. We nasoko kulaba egwanga galita deo ministry efuira ebiku. Yi. Abantu nga bafuira yo na muluzira. Ekyalo kyonna kyalumbibwa ebiku. Bafuka nnyo ko liba like abeluzira. Yi. Abiruzira awona nina biderinya lyawo nakawawa ebikubi alumabo ne banzijukiza bali ba Indian kulimbu enfunza za abalumanga bakola lerwe na yebiku birumya abantu be Kampala ngevunza we zirumya abantu be Busoga mwaka ku mwaka Busoga enfunza zibaluma wachitegera kati ebizibu bingi kati abayimbi abasinga bali mayumba mufude yo kumanya serebu ogoyagala ali kuchi kubanga omuyimbi wa baba de ayingiza milioni katugambe munana wiki obasatu
vola bomulimu gokola omwezi gumenya naye gukushepinga abayimbi bantu bafunira no dala sente ekizibu ekiriwo omuyimbi alinga muvubi tasavinga kasita kuba hit wamu walere chinana mubala agendo kera ku lwo kubiringa ziweddewo wamu wo ukadde busatu wiki agendo okugwako nga talina ngo omuvubi ava mu nyanja jatateka mu byennyanja tamanyi bimeke ebirimu tasubira yo ndibinza nokugwamu aa kati nabayimbi awe bali kwa mu butufu omusajja ono alinye nyonyi akubye ndongo miwaka ku mwaka tagwa kati olaba ngo omusujja gumutira mu nyumba orofa abantu babulijja ababawagira tuli kuki naye nga omulimu gw'okuyimba ndoza ye sawa omanye ndi wofuna miliyoni 3 omukozi wa gavumenti bamuwe mitwalo nkaaga omwezi gw'ofunye miliyoni 3 mu kiro kimu kitegeeza alinokola banga ki alinokola emyezi nga mukaaga okufuna miliyoni ezi 3 wabanaze savings kuba ebiseera ebisinga omulimu gw'omwezi kugenda okujja bakusasula omwezi nga n'amabanja galinze ng'era ziggwawo kyovaolaba omuntu asobola okukola omulimu gw'omwezi mwezi ku mwezi mwaka ku mwaka paka wafa ne bagamba gundi akoze emyaka 2 talina wadde akayumba bannaye tekibeera nti tayagala kuzimba kayumba naye obulamu bwe tubeeramu bwebo bwaloni mwezi ku mwezi mwezi n'okolayo emitwalo 3 mwezi mwe embeera mugimanyi embeera mugimanyi ffe tuli bannamawulire mwawulira okolera emitwalo 5 olwo nno ng'okola ku TV olwo ku lediyo okolera mmeka si mugumugumu abawandiika mu lupapula mpulira story bagigula omutwalo gumu kati n'ozuukuka n'owandiika story 3 n'okola emitwalo 3 kwegamba era okukola gino emirimu gy'amawulire obanga omuvuzi wa booda ofisaayo mutwalo biki biki naye sebo balivinga obulamu obw'enjawulo kati n'abayimbi muyige nti akasente kano akatono olina ky'oyinza okkakolamu ate mwaka mwe si katono kuba omuyimbi asobola okuba sheemu n'afuna obukadde 5 mu wiiki emu omuntu wa bulijjo wasondera obukadde 5 buweza sebo aba ayiyeewo omubiri kankwe ka vidiyo kano Hello Zarina, mwebale kutuweza. Mwena abatulaba mwebale kubanga mwekumide kuguno mutimba gano da final channel. Atana wa kusubscribinga, subscribinga, likinga, commentinga, sharinga. So Zarina mwebale kubanga like otuweleze vya kabi, ebirungi, cause mawile gwona marungi, tugasanga waneno, onchitegeira. Cause nze like I don't know simanyi gundi yona ine singa bulonji singa tuwa mawele marunji aga singa kuwa marunji okunjia kuwa nino da final channel yichengela watuno njeza vyo nabiyo nevi akabi ebirunji vyo na tubisanga wanino atanaba kulikinga likinga commentinga sharinga so weba linyo chokola big up chakabi mwana yeah wachitengela yeah tuja ngoko mwana Ategeda chitegede, so subscribing, liking, commenting. Baishitegeda. Yeah? Mwena batumideko mwena, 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 mami wange, sister wange, brothers wange, family yange. Mwena, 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 mwena. So, love you. It is the final channel. Kankuwe egulile ni ya Bobby Wine kubali rani vasale ye. Kankutedeko ka video kanake mbaga ye. Olabeko. Yee, olabeko. Paka wonokoa. Na gamba nti gwe nyamba buyambi olabeka video paka wonoka malayo nsobola okuweza watch time. Kati ndowooza keko ka video kakuwadde. Wante keko na kayimba kange wansi katambulireyo mu ka video kano. Ee. Sabio un cubia cabonero, bebe baño mi en cubo bobonero, bien abateño mawanabe choquero, botopo bacosa bebe guayoboro, fijas esos genes ya moduro, mosajana tabuco wende wetio, tacuva con niyanga saca molido, batule wetiola na cubuso duro, bebe, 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 bebe,
you know how to shake that body. The way you wiggle that biggie biggie body, you making me want to touch your body. I love this, me love that. You are killer, fine like Bugatti. Give me this, give me dancing. Every time I see you, I want to dance. Baby, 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 baby. Se le mon savion kubia cabonero, baby wanyo mien kuobo bonero, bien da batiño ma wanare choguero, botopo bakoza baby wajoboro, because it's a genius in Yamoturo, Mosaka natabuko wunde wetiro, takuvaku ni yanga saka muliro, batule wetiro na kubuzoturo, baby, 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 baby.